Abatuuze ku kyalo Katwe mu ggombolola y'e Mawonve Mpigi bakeeredde mu ntiisa bwe basanze mutuuze munnaabwe Jackson Takisa ow'emyaka 33 ng'attiddwa. Kigambibwa nti ettemu lino lyabaddewo ku ssaawa 3 ez'ekiro ekyakeesezza olwaleero. Nti omugenzi yasoose kulwanagana ne munne Nzayi Bosco eyamufumise ekiso ye n'asibamu ebibye n'adduka. Abantu bano balina omuze okuyomba yomba okutegeera agende ndaba embeera bwe yazuukuse n'afuluma waabwe ne mugalo kati tolumba ntalo zaaki zaabafumbira. Abakulembeze mu kifo kino nga bakulembeddwamu ssentebe w'e Mawonve bavumiridde ettemu lino ng'obuzibu babutadde ku balandiroodi abatayagala kuwandiisa abapangisa baabwe. Batunuulira butunuulizi ku muntu abawa ssente naye tebatatunuulira bulamu bw'abantu nga bwe bufaanana. Kati kivuddeko abantu okutandika okujja okutandika okusemula abantu bwe bati mu kitundu. Poliisi evumiridde ettemu lino era n'esaba abatuuze okugiyambako mu kunoonyereza kw'omuvubuka ono mu kiseera kino aliira ku nsiko. Alina information yenna yenna bambi mbasaba mutuyambe ntwe ku information eyo kozi oyo mutu gwakumala mu kitundu leero asoono ekyagenda kuyingira gwa Poliisi eriko omukazi Mens Pendeza agambibwa okuba mukyala w'agambibwa okutemula munne gwekutte agiyambeko mu kunoonyereza. Omulambo gutwaliddwa mu ggwanika ly'eddwaliro Mpigi gye gunaggibwa guweebwa ab'oluganda bakole ku by'okuziika.